embeere eyo nebyo ebitimatima ebibi era olunaku lumu mujja kukisasulira kubanga bwe mukola ekintu nga mukikoze kagenderere kulumya abantu balala mugamba abayimbi tebaalimu Pepekulu si muyimbi Catherine Kusasira si muyimbi bonga bafuna sente n'enzolo yali yakava mu concert. It is the final channel B in the No. Olunaku olwaleero katandikire kusendeza abapromota ezoogeza omuyimbi David Lutalo ebikankana n'ebyennaku. David Lutalo atuuka ateeka fayiro ye nga promota afiiriziddwa mu ssennyiga omukambwe. Simanyi lwaki gavumenti yasalawo mu bantu bonna abaafiirwa n'esalawo esasule bapromota. Ekyo kyo sinaba kukitegeera. Simanyi olwa Bobi Wine oba lwaki naye abayimbi sigamba nti no sinabayimbi kale abayimbi ne bapromota simwe mweka abaafiirwa ensi yonna yafiirwa buli muntu yafiirwa naffe gye tukolera omusala baagusalako oba okitegeera kale sijja kukaayana nnyo ate sibakusalako omusala ne batakusala ku mulimu nyongera okujjukiza nti namawuli gano okutuusibwako Dreamline Pictures 256 naye ekizibu kya tusinza okufuna kwe kubeera nti no waliwo ebyana n'agaana mufenafena abakozi b'emirimu era nga tuwa omusolo simanyi waki bapromota ku mulundi guno bafuuka ab'ekitalo David Lutalo agamba bapromota bangi bakozesa erinnya lye okuteeka mu show zaabwe kasoke nkwe Lutalo abyennyonnyole simanyi kyenna bakola bantu mwe kubanga mukimanyi bulungi nnyo sho nzeetegekera oluusi n'enzibaguza n'ozibaguza ani ali serious kumwe ngojje kuba nabakategekera emyezi ebiri n'ekki abafunye ssente ez'obwereere nga simuguza nko ku sho naye bw'oli bwakuguza sho n'ogambye kusaze lwaki ate olulalamba nkukolaki njikuguza ye bwe njetegekera lwaki ate oba onyiiga ng'ate gwe luli ogamba tewafuna embeera eyo n'ebyo ebitimatima ebibi era olunaku lumu mujja kukisasulira kubanga bwe mukola ekintu nga mukikoze kagenderere kulumya abantu balala mugamba abayimbi tebaalimu Pepekulu si muyimbi Catherine Kusasira si muyimbi bonga bafuna sente n'enzolo yali yakava mu concert gye mumanyi nti omuntu akola concert main concert ebeera yakuteekawo image ya muyimbi kubeera nga yeetengeredde ebintu bye mugamba mwalekamu files omuli amannya gange nemuteekako bali bangula ejindi abayimbi nebateekako ba promoter nebateekako ba promoter ono yali yangula ejindi ono yali yangula ejindi lwaki mukozesa erinnya lyange ngate mumanyi temwangulaako nze nabasiriikirira nga saga kulemesa ssente z'abaana ba promoter abapya abato abalinamu files zange okukozesa erinnya lyange ku lw'okubanga nze obafiiriza nalaba nga tekijja kunyamba nende kamufaliza naye nagenze okulaba okubala abalamu nga kitegeeza nze gwe bajja okuteekako omusolo omunene nga bagamba nfuna sente nyingi nnyo naye nga nabalekamu ku mwenna mwenna bwe mbaamu abaali bangulako sheeza ddala baalinga basatu oba bana kubadda heyaz management yaffe yeetegekera ne tukola tuwa era zeroosi ezatusuula mu mabanja paka kati naye wekiba nga kibasanyusa ffe okubeera nga tuli baavu tufe nga tuli baavu it's all right ekirala mwagamba nti nno ku registeringa netuma manager wange nandigestaringa ate mmwe bamu nemugamba muwa abarigesta aha kati obweraliikirivu bwa Lutalo buli wano nti mwamulemeseza okufuna ssente wadde yalabye abayimbi abamu abafuna ssente nga Pepekulu nga bakusaasira yagamba yalemeseddwa okufuna ssente naye byonna nga abitadde ebbali senga gavumenti ekola evaluation nti muyimbi ki asinga okufuna ssente asasula omusolo gwe kitegeeza Lutalo ye muyimbi ajja okusinga okusasula omusolo nga bagamba bangi baali baamuwa ssente zebaabaddiza kitegeeza lwanaakola ekivulu URA ejja kumunywererako nnyo okitegeera oba eyinza n'omugaana ne mugamba togenda kukola kivulu kirala kyonna paka ng'osasudde omusolo gw'ebivulu bino awo nno musajja mutuufu Lutalo agamba yeetegekera ebivulu bye era abamanyi Lutalo yeetegekera the hairs beetegekera sho ntono nnyo z'oyinza okugamba nti Lutalo baamuguze okugyako embaga n'emikolo emirala egy'enjawulo weegiri naye nga bakyasasula abayimbi ne bapromota
waliwo ebintu ebimu ebiri basic ebyalema government okukola gokugaba masiki mu bantu oxygen wuyo wa nduru okubezaawo centers ezokujanjabiramu abalwadde ba senyiga omukambwe wadde katenti we kati babiteekawo babibiramu sente ebintu bizibu nnyo naye nze kyannema okutegeera kiriwo ekirikkowa mu nsi kyebasinga okuwa value nebiranga ddala endonga eyafuuka nti yesinga okuweebwa ekitiibwa kubanga sente z'owulira aba promoters ebaafuna bukadde bibiri nebigenda wa muntu omu bukadde biki n'ogamba obukadde bibiri webagula mu masiki bayinza kuwa abantu masiki mmeka obukadde bitaano kuba kyemmanyi zine sente ezaafuluma ziri mu billions and billions of money omuntu webasalawo okugaba emmere eya bulijjo kawunga bijanjaalo bayinza kuliisa abantu bameka byannema okutegeera ndi munnansi agoberera amateeka kyebaŋŋamba kyenkola naye tekinzigyako kwemulugunya butuufu lutalo nga yemulugunya olw'obutafuna ssente naffe abantu ba bulijjo twemulugunya olw'okuba nti abayimbi oba abapromota batiitiibiziddwa nnyo kituufu ate bandiwadde ku bayimbi kubanga ebiseera ebisinga promota afunamu nnyo mu kuyimba kw'omuyimbi okusinga omuyimbi waakufunamu ekyo buli yayayimbi eka akimanyi ti promota abuukira ani alina hiiti gwazunga naye ani alina hiiti gwabuukira kyokka omuyimbi nga waba tokubye hiiti kitegeeza ogenda kubeera ng'obonaabona wekka ontegeera nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 era ng'omukulu Mugisha yataddewo akabadi ku Final Channel. Final Channel egenda kuba egaba emitwalo 10 buli lwakutaano. Olwaleero emitwalo gino 10 tugenda gigaba weeto. Waliwo oluyimba luno ŋŋenda otteekako. Baluyita kusagala. Emitwalo 10 ojja kuba ogyewanguliraano ku Final Channel. Senga okola dance challenge. Njiyite dance challenge. Ndowooza ese dance challenge tukusagala. Ogiweereze ku namba yange ya WhatsApp 0705880752. Enamba eyo kw'oba oweereza anaasinga okukola challenge eyakabi ajja kuba yeewangulira emitwalo 10. Nyinza okugiwa omu mitwalo 10 oba okugiwa abantu babiri buli omu 5-5. Kinaava kusalawo kwammwe. Abali ku Final Channel naye ng'omukulu Mugisha yazitaddewo ezo mbe nga nsigaba buli lwakutaano. Ndowooza oluyimba kandu bawe. Gwezinirako buzinizi. Rikodinga kandu kaddakiika ng'emu. Obeemu kitundu kale. Oba kale bbiri. Obenga osobola okuteekako okampeereze ku WhatsApp yange 0705880752. Anaasinga mobile money yo ojja kuba ogifunako 5-10. Okusinziira ku baanaasindika obutambi bwabwe. Nyongera okujjukiza nti ebifaananyi eby'omulembe ojja bisanga ku Dreamline Pictures 256 be bakafulubo okkuba ebifaananyi bawe emirimu obenga ofuna ebifaananyi ebitaswaza mukolo gwo oli ku Final Channel Zanero Gemanya I'm out. Kampanya puni, binyenye bien suto kusinga nenyuji.
Bizina mazina devoli musono Buli wenko bengo masimirenda kusimbola Yazina bendova katibiri kukamo Vari kambo vyange vyampola Mbikata kata wenku wana kulira kundongo Likatinji kuwa wazina Weku bengo ma weku sota sota wazina Laba waka kankanya Laba waka kankanya Laba waka kankanya Adambo la zina Toba monange nyo Ganova ndoga laba Toba monange nyo Ganova ndoga laba Chidongo na kubide Hit ku hit ikati nombi alari Kimo maliri wela na chimi awali Mutala ku mutala Mutala ku mutala Mutala ku mutala Kakankanye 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 Awa kakankanya Atambula zina Koyo mungu ya mua Nandi alina figa Lama waka kakankanya Atambula zina Mungu ya mua Nangali na figa Toba munange nyo Ganova ndoga alaba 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 Usagala E Kampala dusagala Dusagala Usagala E Uganda dusagala Olobana sekula masetula Asatula Gazamasi masetula masetula Asatula Olobana sekula masetula Hace tu la cara, más en la cintura, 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 más en